anti abantu abasinga nga nange kontadde twali tumanyi otusika area just munange gyeweerera sebasika area waliwo ebintu ebimu byoyinza okuzanyirako naye ku nsonga z'abantu toyinza kuzanyisa feelings z'abantu abantu bayita mu kunyigirizibwa ebyoggana abantu bayita mu bingi ebyagala so toyinza kugamba mbu ekyoyinza okkijookingiramu era nze navaayo nga nze representing abanasembabule okuba leadinga to the promised land ettaka eryabawambibwako obuyinza obwabagibwako eddembe eryabagibwako kuva 1997 yekuba omu ku bayimbi abasinga okwagalwa mu bakyala mu Uganda lwaki wajoininga politics bannange? There is life after music. Life doesn't only stop at being an artist. In life buli omu alina omuntu yenna olina okubeera ne purpose, olina okubeera ng'olina something that drives you, not just music, because music tukyetuuma bwetuuma okitegeera but obuweereza bw'abantu it's a calling. Ebitabo byo byawera? Nze ndi ku university mukwano gyeweerina oli kusoma kati? International University of East Africa era ngenda kumala omwaka ogujja. I'm doing a bachelor in business administration and majoring in marketing. Omala ddi okusomera watandika ddi? Namala dda emikaaga nagimala dda. Nyamba otandika ddi university campus? Bwe nalabanga ebya federation tebikola makulu neŋŋamba kambeeko ekyamakulu kye neegattako omuntu mbeeko gyenkyusa ku bulamu bwange nange ali sirabawo mu mugaso gwange ku federation. In the other way around I did feel valued neŋŋamba kanneevaluing mbeeko kye neegattako but I'm not saying nti abaliyo tebalina makulu. Omukulu dada Andre bannange yaddawo okyamuwulizaako? Gyali nange. Ofudde essanyu oba omusekeredde busekerezi? Dada Andre I think is sajja mumuleka ayinza okukakatatatira n'okuzaala bebi addako obulala. Alina gwe yazaala? Naye kyonna kyekiri kyemanyi is good and I pray for the very best for him. Omusajja wamumenya omutima simanyi oba ani yamenyani mpolampola wamumenya? Ffenna twemenya sabatukkakkana just the timing teyali ntuufu but at least we appreciate the moments we had. I would say I really have so much respect for him because bingi byeyanjigiriza ebbanga linali naye bingi bye namuyigako yanfuula n'omukyala gwe mulabawo. I have so much respect for him. Big up to you, Daddy. I love you so much. And we are having a project we are set to release very soon. Nalaba Destiny Africa. And Lillian Babas is featuring on this song. We have Wonder J. We have Alex. Waga mazima sibise gwe nawo omulaba wadde mugamba olumu bannamawulire kiki nawe nawo omulaba ajje twegatteko okyukakyuka ku struggle tuweereza abantu kuba ebyalaabira ebigaana ebyokuweereza abantu tebiyinza